Taata Enjo, Ndi wano ku nsonga za Namusoke. Ogubadde era gwe gwe njagala oveemu ekituufu kyenziza okuzuula. Yes, mpulira. Naawe wakkiriza baleete omukazi ow'olubuto ajja akola emirimu wano. Oyo omwana ali lubuto? Gwe tolulaba nti olwo lubuto lwa mwana? Kati nze ndiwo okulaba mbuto z'abaana. Nze ndi okulaba nti ali lubuto oba tali lubuto. Taata nyo saagala kunneekalizaako. Oyo omuwala alina olubuto lukulu. Si kukaliramu. Nze nabuuza maama wo n'aŋŋamba nti oyo omwana alabika mbu bakulira nnyo ku mimonde, mbu simanyi alabika alina enfaana. Ne ŋŋamba okay. Naye kati omutuufu y'ani? Buuza maama wo ye yamuleeta, nze simanyi, nze mbadde simanyi nti alina lubuto. Aa, olubuto olwo lwa mwana. Lwa myezi emeka? Olubuto lwa mwana, nze sifuddeyo ku kya myezi, naye olubuto lwa mwana ate lukulu. Lukulu. Njogedde ne maama, maama alina enjogera gy'ayogeramu, alaga ng'olubuto oluli olulwo, sibitegeera. Hey, nga ndwagaza ati. Yanywa lunywe. Namunywesa lunywese. Olubuto lwange. Nze mmanyi. Si lulwo. Buuza maama wo, obuuze ne nannyini n'alina olubuto. Bakubuulize si lwange. Wabula kati kyendabye, oyo omwana bamuzzeeyo. Ataddayo ati. Tagenda kuzaalira wano. Saagala ate omumaleko mirembe. Agende azaalire Saagala omumaleko mirembe, talina gy'adda. Ng'alagawa. Saagala ensonga y'olubuto ate etandike tukyankalanya wano. Naakatuuka sinaba na kunaabako ndi mu misango. Omwana muyambe buyambi abeerewo bw'aba ali lubuto. Muyambe ku ki? Nze nakufumisa olubuto. Ate kati nze mmanyi. Wafunirawo ekizibu. Kizibu tosobola muyamba. Kyogamba bw'afuna ekizibu tetusobola mutwala mu ddwaliro ffe. Anti olumutwala mu ddwaliro oluvaayo abadda waabwe. Ng'addayo atya? Addayo waabwe. Owulidde Taata Enjo sobola kubeera na mukazi wa lubuto wano. Baawe simumanyi. Gano amaka si ga maama. Okay, okay. Amaka gange. Bw'otegeera bbaawe onoomuleka n'abeeramu. Ode bwe mutegeera mugabugambi ajja akime mukazi we. Ate kati biki by'ogezaako okukola? Ajja amukima amutwale. Ate amunona ati omwana muleke abeerewo atuyambeko bw'anaatuusa okuzaala agende. Wabula naye nze mbadde simanyi nti alina lubuto nze nkyewuunyizza. Ate nno munnange ali lubuto era nze nsaba bamuzzeeyo. Lwa myezi emeka? Anaatera n'okuzaala lulinga mu myezi 8 7. Addeyo ewaabwe. Emyezi 8. Olunaamusimba ekiro. Olubuto lw'emyezi 8 lubeera bwe lutyo. Egwe bagaye buli omu ageza mbuto nga buli omu. Olwo olubuto lukulu. Tekisoboka. Lwaki tekisoboka taata Enjo olina ky'omanyi? Nze teyaŋŋamba myezi 8. Ani? Taata Enjo olina ky'omanyi? Sirina kyemmanyi, just njogedde bwogezi naye. Oŋŋambye oba tokimanyi nti omuwala mbadde sikimanyi nti omuwala ali lubuto. Kati ani atagamba myezi 8? Nedda mbadde nfunye story bbi ate nenzigatta. Mbadde nzigasse. Zibadde endala ate obwongo ate ne buva ate ne buddamu eri kati tudde mu eno. Tudde mu eno. Eno simanyi. Simanyi. Naye nga kituufu kiri nti omuwala alina olubuto oba ye tokimanyi. Lubuto lwa mwana. Ate bwe sigenda kugumiikiriza wano. Nze sijja kubeera na mukazi wa lubuto wano. Omwana talina gy'alaga. Omwana agenda. Agende akole eki bana? Agende ewaabwe azaale. Lwaki omugobaganya? Lwaki oyagala asigalewo? Gwe yamuleeta. Olubuto lulwo. Si lwange. Agende. Gwe yamuleeta. Kati gwe wamuleeta. Eyamuleeta amugobe. Agenda kugenda. Agenda kugenda. Eyamuleeta y'alina omugoba. Eyamuleeta wano wawe. Kati kale n'eyamuleeta mugobe. Eyamuleeta wano aba atuusiza ekiseera. N'eyamuleeta mugobe. Taata Enjo. Kiki? N'eyamuleeta mugobe. Omukozi atukyankalanye. Ate atukyankalanya. Nze mbadde manyi bino ebintu byaggwa. Nze ensonga yange badde ntono nnyo nti omwana muleke bw'aba alina olubuto abeerewo azaale by'azaala agende. Taata Enjo walawo ekituuka ku oyo omuwala ku lubuto. Nga kyekimutuukako nga siriyo. Ompita kuba kati ekituufu nkimanyi. Asobola okubalaga ekyamu kyonna nga wendi. Nga lwaki? Nga simulabirira. Kirinda kumba omulabirira gwani. Ng'omuntu bw'ayamba omuntu. Era ng'oyamba wa lubuto. Lwaki simuyamba? Ono naye olubuto tewanvangako nnyo bw'otyo. Awo olimbyemu tojjukira. Buli kimu mukwano nkijjukira. Tojjukira buli Naye kimu. omukazi waba nga yagenda otutabula, tusimbule, nze nkubuulidde. Simbula oba osimbula. Hati tunaakola ki?